Sheikh Umar n'omulenzi dewo oba omusajja dewo oba omusamize dewo eyatuyimbira akawanga akawanga biki biki kawanga ate simanyi oli nadduka agamba abantu. You all remember that story? Actually that song was a super hit by then. Abantu abasinga kayimba kawanga katunyumira asimanyi oba nze yasinga okanyumirwa ennyo, but I believe each one of you yanyumirwa oluyimba luno. Ate nno nga sinabatuuka wala nga sinabakubatuusaako mboozi eno, ntumirako maneja wa jaja Ichuli Mako Williams mugamba nti happy birthday eranga n'omuyimbi Vampino, it is your birthday eranga Brandon Shaf angambye nkutumireko kuva mu ijawu, it is a happy birthday from us to you. Ate ensonga z'omusamize n'omusumba ne Sheikh w'abasiraamu, actually si musumba, Sheikh Umar avuddeyo adakambuwalira omulenzi dewo yeyita omusamize ennaku zino era n'atugamba nti ebyo byagamba abantu nti yakozesa abyo bajjajja ne bamuwa ssente, teri bajjajja bagaba ssente n'olwekyo tebaba uddisa mukere ku machago at your work, make sure you're working for your family to be better. Teweesigulira ku bantu bagamba nti sabo wabula ate kyakisinza okutusurprisinga atugambye yasuubira oli omukwano gwe yamuwadde ssente apozingemu nazo n'ebyo abantu bakyabikola. Anyways, katsoe tulabe ku mboozi ng'ababiri bano ate olutalo lwabwe lwandiddamu butotololo. Namulabako awo nga mpalampa naye nze nkimanyi nti omusiru bwakuwalampa n'akwogerera bw'omuddamu owanukayo eri waggulu gy'obadde n'okka wansi n'omwenkanankana kati mwembi ne mubanga mwenkana obusiru okiwulira sinakindi gwe ye ayinza n'okusigalayo ku ttoopu ate gwe n'omuyitako mu gredi w'abadde n'okkirira ddala. So omusiru bwakwata akinga bw'omulabanga musiru olina kusirika oba osigaddeyo eri waggulu mu busanso naye gwe k'omwanukula muba mufuusa abasiru ababiri ne mwenkanankana n'ovaayo waggulu eri n'omwenkana oba n'okwongera okukkaate ye n'asigala ng'akusinga. Nze n'ekyo nkiraba nti olwaleero nkisiba ku buzibu bwa COVID nti korona ono yagradinga abantu buli muntu apimye sayizi z'abantu ayanisa obuziina bw'abantu. Kati olwaleero korona abantu bangi ffenna tuyisizza bubi, tewali gwatayisizza bubi, naye era buli abayimbi babaddemu ng'abayimbi buli omu agamba munene nze ndi munene nze ndi w'amaanyi nze ndi munene nze ndi w'amaanyi, naye korona ono atulaza abantu abanene n'abatono bulijjo abeewaana mu banene. Naye gwe njagala mbuulire baby deo kale nonje nali mulaba ng'omuyimbi wange nga mwagala gyera ennyimba za baby deo ntambula emumuloka nzikuba nze nga nzaagala wadde takyayimba naye ennyimba ze yali ayimbyeko bambi nze nali nziwerokaminze. Naye korona ye yatulaga nti yo yali awerekera ku bayimbi nga si muyimbi kati olaba gwe atali muyimbi yadduse dda yadde manyi bagamba eno korona noloko dawuni abadde atugamba buli mbuzi ku nkondo yaayo buli mbuzi ku nkondo yaayo kakati era walaba nti abaavaayo ku nkumbi ne bajja okulima kati bazzeeyo ku nkumbi baddayo ku nkumbi bamuzeeyi gundi obalaba muzeeyi mukaaya abadde adda ku nkumbi baani bonna bwe bati abalala abayimbi bali ku nkumbi abalala bavuba abalala bagira batya kati noono yazzeeyo bali kuvuga boda bakola bitya emisajja wange bebiddewo wamulabye namulabye eggulo ku BBS wano ku round about nga agamba mbuye kati musawo muganda mbusimanye jajja bamuwadde ssente nebyo nze naligambye mutabani wange omanyi aba mutabani wange naligambye mutabani wange bebiddeyo nti munnange tosiriwaza bantu teri tebangayo era teri baayo bajjajja bagaba ssente teri tebangayo era teri baayo misambwa oba mayembe oba biteega oba mpewo za kika zigaba ssente. Lwaki oyogera bwoto Sheikh? Mbimanya Sheikh Umar omusomi w'eddiini. Teri musambwa kugaba ssente, teri bajjajja simanyi mayembe gagaba ssente, teri byonna ebyo bigasigagasiga bisitaani byonna bigaba ssente. Kati abantu nga bebiddeewo baveeyo nze ssente ezo ze nalabye bebiddeewo ng'alaga ensi nze ndowooza yazijje mu biti bya mirundi ng'esatu. Bitya? Ayinza okuba ayina mukwano gwe eyazimuwadde n'azeekimba alage yeerageko mu bantu nti afunye ssente ekyo kimu
Echo kubiri. Ainzo kubanti. Yatunza akabanja ka kitaawe oba ka abazadde be oba ka abaganda be nakatunda obusente obwo naawe etimba nabo mulisa ekyokusatu ayinza okuba nga bwe yatugambye mbu kati yava mu byokuyimba yadda mu busamize nti ayinza okubeera nga mu busamize eyo ssente ezo yazibbye mu bantu ng'abalimba mbu agenda bawa obugagga abasamize bangi bakozesa enkola eyo era abasamize eyo enkola gye beeyambisa okubba abantu n'ogenda ewuwo ng'ogenze mbu ogenze kusamirira mbu akujjanjabe n'akutunza ennyumba yo n'omutwalira ssente n'akutunza ekibanja kyo n'omutwalira ssente n'akutunza ente yo embuzi yo eba enkoko zo oba piki emmotoka yo. Eno omuntu omusomi wetu omutuufu tatunza muntu kibanja tatuma muntu. Okay. Oyabadde Sheikh Umar. Abantu abasinga mbalaba muli ku Facebook mwe bali kubanga ate abo comment mbabulaba ne wemba sinaba kubusoma ate muba mumanya nti mbambulaba nange tovola bambera ko nenda bani agambye tashino nensobola kubanga ate abantu abenja ulomba tumirako nandi agadde kubanga ntumirako omukulu miko anentumirako mobilizer watashabi nentumirako nabalala banji nentu...